ndoza mwena mwategedde ba foot soldier bebani nabategeze babeka kawo mu kutawotalo bw'abayimbi obubaddewo nti foot soldier tasobola kuyingira mu kigunda simama mu nkuuka ya mwaka mbu agenze kukuba muyimbi bucupa tekisoboka entegera yabwe ya waggulu nnyo baagala kuleta nkyukakyuka mu Uganda balwanirira ddembe ng'ate bagamba badda kwebe musimaba kuba omuyimbi obucupa nabategeeza mwalabe ekyabaddewo omugenzi Honorable Segirinya ba foot soldier batuusewo ssaawa 7 ng'enkyalo baziika ne bakolakola emirimu ku saa 8 bode ya Segirinya neetuuka ne bagiyingiza mu nnyumba ne babeera waawe waka ziba ziwera ssaawa emu Mpuuga n'atuuka nabagamba mu nkambi ya Mpuuga ninayo omuntu wange yangambye yatuuziza olukiiko n'agamba nti oba kitya Segirinya balina musabira wa ku kisaawe kubanga constituency ya Mpuuga yennyini eyo ng'ayagala kulaga maanyi ayisa sipiika abeerewo ku mukolo okitegeera kaakati bafuuti soja nga weebali Mpuuga waatuuka Sauda Madada n'ajjayo essimu n'agikubira president n'amugamba nti your excellency Mpuuga atuuse president yeebuuza laga ate Mpuuga azze kusula ku mufu nti ye n'amugamba fuba nnyo kakase otegere Mpuuga ki ekimuleese n'amugamba kale baaba ate wayiseewo mmeka kati Mpuuga tebannamanya bafuutuza tebannamanya nti Mpuuga ali ku tageti ya kujja wano bode ya mugenzi gitwala ku kisaawe Mpuuga asooka akola buli kimu kyonna kigaana asooka akwata abaana b'omugenzi abagamba mugende ku kisaawe bajjawo omwomu Sauda Madada amanya nti enteekateeka lyakujja omugenzi kumutwala ku kisaawe ajjayo essimu agyolekeza president amugamba ow'ekitiibwa president enteekateeka Mpuuga ekyamuleese okusula wano ayagala ku saa 9 ogw'ekiro ajjewo bode y'omugenzi agitwale ku kisaawe president amugamba weesirikire akubira omuduumizi w'abafuutu soja avuga nti mukole kyonna ekisoboka tebageza ne bajja Segirinya mu nnyumba laga nti jambo bagijjako Mpuuga aba akyali awo ng'abantu bononda bali ab'enganda bonna abasinga babasombye mpola nga babatwala mu kamugunyu aba akyali awo bafuutu soja ne basalako ennyumba yonna saa 9 ogw'ekiro nga newekaba kamunyeera tekasala kufuluma awo nga newekaba bakoze layini ku nnyumba nga newekaba kamunyeera maama abuuza kiki nti tukuuma mugenzi Mpuuga ne gamwesiba akyatudde mu kidaala alina gusajja gwe guno ogulubega mukaaku kumugamba katukoze tutya agenda olaba nga abasajja bakoze bati nga neweka bakawuka Mpuuga yiyo kyokkola ajjayo essimu akubira musajja we nti kyekigenda mu maaso musajja wamuga nti nze sina kye naategedde wabula president akyali waka okitegeera kati president akyusa pulogulaamu agamba nadde watuuka eyo saa 7 ngenda kutuuka kunya president akyusa pulogulaamu agisimbula saawa zagenza owera emu ng'agisimbudde okuva e Kampala kati ate Mpuuga yaddaga nti ajja kujja ku musango nga tumaze okukola ki Mpuuga ajjayo essimu akubira poliisi agiragira okujja bode y'omugenzi agitwale ku kisaawe abapoliisi batuuka wali nga abafuutu soja bakoze bati ne bamugamba ow'ekitiibwa tetusobola kujja wano mugenzi mutwala ku kisaawe n'agamba nva wano nga tugenda naye n'agamba Lubega Mukaaku yamugambye nti mukama wange nga sikutidde nkusaba osituke mpolampola ogende ku kisaawe wano oveewo n'agamba nva wano nga ne maama omugenzi mukoze eki kati sukumbe Sauda Madada yategedde nti ab'enganda bonna Mpuuga asomba omwomu nga abatwala ku kisaawe Sauda Madada yagamba mama nti kati beera wano ku mugenzi tumukuumire wano Mpuuga n'agamba siva wano nga maama tetumwamusizza kale bamuziike nga maama we taliiwo Mukaaku kyo kibeera wano tekimugamba nti ow'ekitiibwa nkusaba tusituke mpolampola kubanga president watuukira wano ekyo ekigambo ekyo gamba nti waliwo essuubi y'okumutwala kigakwa watuukira wano musajja mukulu n'asituka mpaapo n'agenda ku zadde ziwera ssaawa 9:10
president n'atuuka tewali yazzeemu kufulumya kigambo kyonna adde neki ajja ne bafoot soldier 200 ajja ne bafoot soldier 100 wabaddewo olwedde bafoot soldier aga 15 Yes, nkulisayo obwakedde gwe mukwano gwange yena gy'osinza okuba nga otuuliza weebale nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV gwe nayinaali eyampuliza habula ngenda maaso n'okusaba gwe agala otweyungako okkirire wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba osula bulungi nnyo tufollowinga tweyungako jjukira kye kyokka ky'osobola okukolera channel eno okuba nga ogibeezaawo esobole okuba nga etuweereza buli nsonda buli mawulire ageesigika gwe mukwano gwange ali eyampuliriza naffe tubaagala nnyo mwe abasubscribinga ne mulayikinga nammwe abasharinga mukola omulimu ogw'amaanyi nnyo okuba nga muyimirizaawo channel eno nabagamba channel zino zigenda kuba nga zituyambira ddala nnyo okusaasaanya mawulire ag'enkyukakyuka otumanyisa ki ekigenda mu maaso mu ggwanga so woogiraba ng'ogisanze ng'oscrollinga subscribingako sobole okuba nga twongera omukutu guno okuba nga gukulaakulana gwe omukwano gwange ali wampuliriza ndowooza mulabye sajja abyogedde bulungi nnyo nasobola okuba nga atangaaza bannayuganda gwe nayina abaddeyo ng'omanyira ba foot soldiers otegedde ba foot soldiers be baani abasinga mbadde musosonkereza ba foot soldiers naddala obukundikundi bw'abavubukavubuka ne mugenda ku kitebe ne mukola effujjo ne musanga ffe wali enkuŋŋaano z'ekibiina kya National Unity Platform ne mukola effujjo ba foot soldiers ne batabako kye babakolako yadde kambabuulire obugonvu bw'obujegere ge maanyi gaalo bano balina ekigendererwa balina destiny gye bagenda balina ekigendererwa n'omulamwa oba okitegeera bakugamba that a water cannot stop a plant from growing ekimera n'obeera okifuukirira amazzi ga mukoka tekigaana kula tegakigaana kula kuba kyo kiba kimanyi gye kiraga kiba kimanyi gano ga kiseera buseera oba okitegeera gwe mukwano gwange kaakati era buno obubaka mbwa foot soldiers temuva ku mulamwa musige nga muli focus bano abaagala obba divertinga obbasiga image embi ekifaananyi ekibi temubawa chance temubawa advantage temubawa mukisa mbalekere mu butumbaavu bwabwe kubanga mmwe muli designed okubeerako ne destiny gye mulaga mwalaze ekifaananyi ekirungi nga tuwerekera omugenzi Muhammad Segirinya okubanga ne poliisi olumbe yalukungubalidde mu mimwanyi nga naye ekkakkanyi ekyo kyekifaananyi kye twagala okulaga eri Uganda omulimu gw'abafuutu soja mu ggwanga